mu mbuga z'amateeka. Kino bwe takikolebwa mangu tujja kufiirwa obulamu bw'abaana baffe abato n'ebintu byaffe okwonooneka. N'ekirala kye njagala okugamba bannange mikwano gyange abo aba security, mukwano gwaffe bwe gutyo lw'oluusi tukubagana naye naffe twagala bakole kye twagala okuwulira. Ky'obukyamu badde bweyongedde nga waliwo bannaffe bano abakutte ebijambiya, abakuba abantu, abatema abantu mu bitundu eby'ennansana, Wakiso. Tubasaba munoonyereze ku bintu bino tuzuule ani abiri emabega, kubanga omuntu okujja n'atema omuntu mu magezi aga bulijjo olowooza nti ddala looza asaana kukeberwa mutwe, naye nga tetunnaba kukebera mutwe gwe tulina kusooka mumukwata, musobole mumukwata mubavunaane tufune emirembe. Akasembayo nga tekalekeka, tulina okwebaza Allah ekirwadde ekya COVID kiyise. Naye saagala abantu mulowolize ddala nti kigenze paka nga bagambye nti kigenze, tusigale nga twawala ebyo byonna ebiyinza otuleetera okukwatalwa ekirwadde kino. Abatabanna baakugemebwa mugende babageme, na ffenna tusobole okutambulira wamu. Njagala nnyo okubeebaza okuba nti tusobodde okusiba omwezi guno ogwa Ramadhani, era nga twebaza Allah atusobozesezza n'okwebaza okujja ne tusinkana wano ne tuba nga ffenna ffenna ekifaananyi kya umma. Waliwo ensonga nnyingi eziri mu ggwanga, naye bagamba nti eby'omunju tebitottolwa. Ngejje tulinawo abagenyi waliwo bitasobola kukwatako, era kyekyo lwaki ab'ebufuzi bino natiddo bawo omuzindaalo nga bayinza okwogera eby'ensi matto. Naddala Lord Mayor Okamua kusangira awo amugambye nyabo batukola bati, naye ng'ate siri ebyamuleesi kati kwe kuvamu omuzindaalo. Nange waliwo byendeseeyo tulibyogera olulayo ebiri mu nsi, tulabike nga tuli ekifaananyi ekirungi, bannayuganda tuli bulungi. Badde tulina ebizibu byaffe naye bali tebajja bitutereereza, naye saba mukkirize mbaagalize Idi ennungi, Idi Mbarak, lunaku lwakusanyuka bwe muva wano. Muddeyiika mubeere ne famire zammwe, muleme kunkyayisa abantu b'ewammwe nti mbuga atika ssaawa 12 tekiriiyo, nze mbata 6:00 n'ekitundu musobole okusinkana mikwano gyammwe lunaku lwakuwummula. Bokka bokka abasonyiwa okukola be bana ba maamawulire n'abo bakola emirimu egitwalira awamu n'abakola ebyokwerinda, n'emikwano gyange enfanfe bambega balina okusigala nga bakola emirimu gyabwe. Obuzibu bwabwe kwagala kulya muntu ng'ali ku sujuudu, byendope wa Mungu bikwatako ki? Ndeka ilahi njogere ne Mungu wange. Naye mwebali nnyo, mwebalire ddala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, wa kullu am wa antum bikhair. Kale ebyo nno.